kuba abadde boogera bonna mu parliament ya bungereza oba mu house of lords ne commons zonna kati ffe tukozesa ekigambo parliament kyekitwanguyira ani mu bo asula mu constituency za kuno basinziira eri kati basinziira ku kyokugamba nti gundi akoze nnyera yeetaaga n'okumwongera obuyambi nguudo z'akoze myala gy'akoze abavubuka bewuwe bafunye emirimu do you understand gwe boogerako mu gavumenti ayinako akapapaju gwe boogerako akulembera ludda oluvuganya kati mu kaseera akatono ba assessment yabwe nti akoze nnyo eri waayigwawa kubanga simuwulirangako at least nze simuwulirangako ng'awagira ebisiyaga era simuwulirangako ng'ali ku ludda oluwakanya etteeka eryayisibwa tuli ku rekodi nno nti palamenti ya Uganda bwe tuba tukola percentage bayise etteeka 100 ku 100 obala babiri boka anti kati tibakola muzinzi tibaweza wadde na katonyeze ekyo tuyinza kibala tubale nti palamenti ya Uganda yise etteeka 100 ku 100 wabula kyenjagala tutegeere 1 tulina okutegeera gwanga kyeri balina independence